Omuchara ye nai na Mugaba. Mukwano, osobola kuba ne Mugaba nga butonotono, obuboka lesi bubi nnyo. Ne mulimu aina Mugaba nasukawo. Mugaba oyo oluusi ajjanga oluusi ovuuse, otandise okuleeta omubiri omugejjo ogwo omunene. Okitegeera. Mugaba n'akubeerako kuno ku mikono, nga tusaana na kwambala sirivulesi, najja ku mabeere, najja ku bisambi, ku kabina, ku lubuto, ng'oluusi wakamala okuzaala najja ku lubuto. Mukwano, Mugaba oyo taba mulungi. Mulumu najja nga mbutuufu yenna wa bulaaka oli mweru nakuba. Okitegeera. Kati oba oyina okwefaako wa mukwano n'omwejjako olabika bulungi n'oweyambulira taata w'abaana oba yekennyini nakwambula mu kisenge nga mbutuufu olusu luli kwalaali. Terukanga Mugaba oyo alabisa bubi omuntu omungi oyo. Okitegeera. Kati gwe wonna w'oba omulina ogenda kunkwatira bino bye ngenda okwogerako. Okitegeera. Oba oyina coconut oil, gisaako owali Mugaba. Coconut oil, gisaako owali Mugaba. For 10 minutes, okitegeera, coconut oil oyo ajja genda Mugaba. Oba si kyekyo, w'oba oyina amaggwa g'amatovu. Amaggwa g'amatovu. Kati eri gwe eri ettovu gwe likube ku Mugaba. Ab'omu byalo bamumanyi. Likube ku Mugaba. Buli lwanaavaayo olusaayisaayi olwo, okitegeere, Mugaba ajja kuba agenda. Eriggwa ly'ettovu. Oba osobola okufuna akafumi tabagenda n'omwekuba eriggwa ly'akafumi tabagenda, okitegeere, n'omwekuba Bwoti. Aho wali Mugaba oba ku mabeere, okitegeere, weekubeko. Ojja kufunawo olusaayisaayi naye tolutya, tebijja kwetera nankovu. Awo ajja kuba agenda Mugaba. Osobola okunfunirako ku bbata n'omasaajingawo dakiika 10 oba 15 oba 20 n'omasaajinga bulungi ku bbata oyo. Mukwano ajja genda Mugaba, naye tokikola nti lunaku lumu. Kikole ogiba myezi ebiri ng'okikola. Kikole ajja genda. Okitegeera. Osobola okunkwatira lemon juice n'ogattamu white sugar n'obikuba ne bifuka naki nga biyiikayiika bwe biti ne bibanga porridge. Okitegeera. Bwe biyiikayiika bwe bityo bisiigewo masaajinga oba kuuta. Okitegeera. Awali Mugaba. Masaajinga. Womala. Ofuna akagoye. Aka cotton. Ng'okataddeko amazzi gagabuguma. Weesanguleko mpola mpola. Ebyo by'obadde okoze eki? By'okozesezza. Okitegeera. Mukwano ajja genda. Chukamba. Gratinga chukamba bulungi. Oba bikone kone chukamba oyo mugonvu mukone kone afuke ng'obuugi. Ogatemu amazzi ga lemon tabula era nayo yiseeko kw'oyo Mugaba akulya obubi. Mugaba atukisa nakusiiwa nga kamunya akwokyeza. Okitegeera. Kati gratinga chukamba omala otekemu lemon, amazzi ga lemon. Mukwano, for 20 or 15 minutes awo okole ki? Obisanguleko n'akagoye aka cotton nga kalimu amazzi agabuguma. Ekirala ekigaji temukyerabira. Oba olina ekigaji kisuseemu wakati. Juice w'ekigaji kiri omuyiseeko obulungi awo omasaajinge. Okitegeera. Omasaajinge n'ekigaji. Omala okole ki? For 20 or 15 minutes omala okole ki? Ofuna akatambaala nga kakotoni nga mulimu amazzi agakukuma oyiseeko. Ajja genda. Mwongere okusubscribinga, likinga,
commentinga, sharinga, ne ya subscribinga. Katonda kwa chosingo kwa gara. Mbagala nyo, mubire bulungi.